Zaburi ya 8:1. Ayi Mukama, nkwesiga ggwe, nneme okuswazibwa ng'emirembe gyonna, ondokole mu butuukirivu bwo. Ontegera okutu kwo, yanguwa okundokola. Obeera nga gye ndi olwazi olw'amaanyi, ennyumba enkomera okumponya, kubanga ggwe oli lwazi lwange era ekigo kyange. Kale, ku lw'erinnya lyo, onkulembere, onnungamye. Onziye mu kyambika kye banteze enkiso, kubanga ggwe oli bbugwe wange. Mpaayo omwoyo gwange mu mukono gwo, ggwe wannunula, ayi Mukama, ggwe Katonda w'amazima. Nkyawa abo abalowooza ebigambo eby'obulimba ebitaliimu, naye neesiga Mukama. Naasanyukanga, naajaguzanga olw'okusaasira kwo, kubanga walaba ebibonoobono byange, wamanya emmeeme yange mu kulaba ennaku. So tewanziyiza kukwatibwa mukono ogw'omulabe, ebigere byange wabissa mu kifo ekigazi. Onsasire, ayi Mukama, kubanga zinsanze, eriiso lyange liweddemu olw'okunakuwala, weewaawo, emmeeme yange n'omubiri gwange. Kubanga obulamu bwange buyita n'okutegana, n'emyaka gyange giyita n'okusinda. Amaanyi gange gampweddemu olw'okwonoona kwange, n'amagumba gange gakozze. Ku lw'abalabe bange bonna, nfuuse ekivume, weewaawo eri abalirwana bange ennyo, era nfuuse entiisa eri mikwano gyange. Abandaba mu kkubo ne banziruka. Neerabiddwa ng'omufu atalowoozebwa, nfaanana ng'ekibi ekyatisse. Kubanga nawulira okuwaayiriza kw'abangi, ensisi yanneetooloola. Bwe baali bateesa ebigambo awamu ku nze, ne basala amagezi okunziyako obulamu bwange. Naye nakwesiga ggwe, ayi Mukama, nayogera nti, ggwe Katonda wange, entuuko zange ziri mu mukono gwo. Ondokole mu mukono gw'abalabe bange n'abo abanjigganya. Amaaso go gaakire omuddu wo, ondokole mu kisa kyo. Nnemenga okukwatibwa ensonyi, ayi Mukama, kubanga nkukoowodde ggwe. Ababi bakwatibwenga ensonyi, basirikenga mu magombe. Emimwa egy'obulimba gisiruwalenga, egyogera ku batuukirivu n'ekyejo, n'amalala n'okunyooma. Obulungi bwo nga bungi bwe waterekera abo abakutya, bwe wakolera abakwesiga mu maaso g'abaana b'abantu. Gy'oli awakwekebwa w'onoobakisanga enkwe z'abantu. Onoobakuumiranga mu weema mu kyama eri ennimi eziyomba. Atenderezebwenga Mukama, kubanga ndaze ekisa kye eky'ekitalo mu kibuga ekiriko ekigo. Nze nayogera nga nnyanguyiriza nti nzikiridde mu maaso go. Naye wawulira eddoboozi ery'okwegayira kwange bwe nakukoowoola. Kale mumwagalenga Mukama mwenna abatukuvu be. Mukama awonya abeesigwa, era asasulira ddala mu bungi akola ebyamalala. Muddengamu amaanyi, mugumenga omwoyo gwammwe, mwenna abasuubira mu Mukama. Zabbuli 32. Aweereddwa omukisa asonyiddwa ekyonoono kye, n'ekibi kye kikwekeddwa. Aweereddwa omukisa Mukama gw'atabalira butali butuukirivu, ne mu mwoyo gwe temuli bukuusa. Bwe nasirikanga, amagumba gange gaakaddiwanga, olw'okukaaba kwange obudde okuziba. Kubanga emisana n'ekiro omukono gwo gwanzitowereranga, amazzi gange ne gakaliranga ng'olw'omusana ogw'ekyeya. Ne nkwatulira ekibi kyange n'obutali butuukirivu bwange ne sibukweka. Nayogera nti Mukama naamwatulira ebyonoono byange, naawe n'onsonyiwa obutali butuukirivu obw'ekibi kyange. Ku lw'ekyo buli atya Katonda akusabenga mu biro by'oyinza okulabikiramu. Mazima mu ntabe ez'amazzi amangi tebalituuka gy'ali. Oli bwekweko bwange, ononkuumanga mu kulaba ennaku, ononneetoloozanga ennyimba ez'obulokozi. Nakuyigirizanga, nakulanganga mu kkubo ly'onooyitangamu, nakuteesezanga ebigambo eriiso lyange nga liri ku ggwe. Temubanga mbalaasi n'ennyumbu ezitalina magezi, ezigwanira okusibibwa ekyuma n'olukoba okuziziyiza. Awatali ebyo tezirijja gy'oli. Ababi banaalabanga ennaku nnyingi, naye oyo eyeesiga Mukama okusaasirwa kunaamwetoloolanga. Musanyukire Mukama, mujaguze mwe abatuukirivu, mwogerere waggulu olw'essanyu mwenna abalina omutima ogw'amazima.
Zabuli ya satu mwesatu. Musanyukire mukama mwabatu kilivu. Okutendeleza kusanira abalina omwoyo ogwa mazima. Mumwebaze mukama nenanga. Muyimbo okumutendeleza nenanga eyengoye kumi. Mumuyimbire oluyimbo olujja. Mukube nanga n'amagezi n'eddoboozi ddene. Kubanga ekigambo kya mukama kigolokofu. N'omulimu gwe gwonna agukola mu bwesigwa. Ayagala obutuukirivu n'amazima. Ensi ejjudde ekisa kya mukama. Mu kigambo kya mukama eggulu lyakolebwa. N'eggye lyamu lyonna lyakolebwa. N'omukka ogw'akamwa ke. Amazzi ag'omu nnyanja agakuŋŋaanya ng'entuumo. Atereka amadubi mu mawanika. Ensi zonna zityenga mukama. Bonna abali mu nsi zonna bamukankanirenga. Kubanga yayogera ne kikolebwa. Yalagira ne kinywera. Mukama ajjawo okuteesa kw'amawanga. Adibye ebirowoozo by'abantu. Okuteesa kwa mukama kunywera ennaku zonna n'ebirowoozo by'omutima gwe okutuusa emirembe gyonna. Eggwanga eririna mukama okuba Katonda waalyo liweereddwa omukisa. Abantu be yalonda okuba obusika bwe ye. Mukama alengera ng'ayima mu ggulu, atunuulira abaana b'abantu bonna, ng'ayima mu kifo eky'ekisulo kye alaba ku abo abali mu nsi bonna. Abumba emitima gyabwe bonna, alowooza ebikolwa byabwe byonna. Tewali kabaka alokoka olw'eggye okubeera engi. Omuzira tawonyezebwa maanyi mangi. Embalaasi ky'ekintu ekitaliimu ku bulokozi, so teewonyenga muntu olw'amaanyi gaayo amangi. Laba, eriiso lya Mukama liri ku abo abamutya, ku abo abasuubira mu kusaasira kwe, okuwonyanga emmeeme yaabwe okufa n'okubakuumanga abalamu mu njala. Emmeeme yaffe erindiridde Mukama, oyo ye mubeezi waffe era ye ngabo yaffe. Kubanga omutima gwaffe gunaasanyukira oyo, kubanga twesize erinnya lye ettukuvu. Okusaasira kwo, ayi Mukama, kubeerenga ku ffe ngaffe bwe tusuubira mu ggwe. Zabuli eyasatu mwenya. Neebazanga Mukama mu biro byonna, ettendo lye liri mu kamwa kange bulijjo. Emmeeme yange enenyumiririzanga mu Mukama, abawombeefu baliwulira balisanyuka. Mumukuze Mukama wamu nange, tugulumize erinnya lye ffenna. Nanoonya Mukama n'anziramu, n'andokola mu kutya kwange kwonna. Baamutunuulira ne balaba omusana, era amaaso gaabwe tegaakwatibwe nga nsonyi emirembe gyonna. Omunaku ono yakoowoola, Mukama n'amuwulira n'amulokola mu nnaku ze zonna. Malayika wa Mukama asiisira okwetooloola abo abamutya n'abalokola. Mulege mutegeere Mukama nga mulungi, aweereddwa omukisa oyo amwesiga. Mutyenga Mukama mwe abatukuvu be, kubanga tebabula kintu abamutya. Obwana bw'empologoma bubulwa ne bulumwa enjala, naye abanoonya Mukama tebaabulwenga kintu kirungi kyonna. Mujje mwe abaana abato mumpulire, n'abayigirizanga okutya Mukama. Muntu ki ayagala obulamu era eyeegomba ennaku ennyingi alyoka alaba obulungi? Ziyizanga olulimi lwo mu bubi n'emimwa gyo obutoogeranga bukuusa. Va mu bubi okolenga obulungi, noonyanga emirembe ogigobererenga. Amaaso ga Mukama galaba abatuukirivu, n'amatu ge gawulira okukaaba kwabwe. Obwenyi bwa Mukama buba kw'abo abakola obubi, amalemu okujulirwa kwabwe mu nsi. Abatuukirivu bakoowoola, Mukama n'awulira n'abalokola mu nnaku zaabwe zonna. Mukama ali kumpi n'abo abalina omutima ogumenyese, era awonya abalina omwoyo oguboneredde. Ebibonoobono by'omutuukirivu bye bingi, naye Mukama amulokola mu byonna. Akuuma amagumba ge gonna, linnaaga erimu terimenyeka. Obubi bulitta omubi, n'abo abakyawa omutuukirivu balisingibwa omusango. Mukama anunula emmeeme y'abaddu be, so tewali mu bo abamwesiga alisingibwa omusango. Zabuli ya 35. Wakana aye Mukama n'abo abawakana nange. Lwana n'abo abalwana nange. Kwate engabo n'akagabo oyimirire okunnyamba. Era sowola n'effumu ozibire ekkubo abo abanjigganya. Ogambe emmeeme yange nti nze bulokozi bwo. Bakwatibwe ensonyi baswazibwe abanjigganya emmeeme yange. Bazibwe ennyuma beeraliikirizibwe abateesa okunkola obubi.
baberenge ebisusunku ebitwalibwa n'empewo era malayika wa Mukama ng'abagoba. Ekkubo lyabwe libeere ekizikiza n'obuseerezi era malayika wa Mukama ng'abayigganya. Kubanga awatali nsonga bankisizza mu bunnya ekyambika kyabwe, awatali nsonga basimidde emmeeme yange. Okuzikirira kumuggyeko nga talaba, n'ekyambika kye kye yakisa kimukwate ye yennyini, akigwemu n'okuzikirira. N'emmeeme yange erisanyukira Mukama, erijaguliza obulokozi bwe. Amagumba gange gonna galyogera nti, Mukama, ani afaanana nga ggwe? Awonya omwavu eri oyo amusinga amaanyi, awonya omwavu n'omunafu eri oyo amunyaga. Abajulirwa abatali batuukirivu bagolokose, bambuuza ebigambo bye simanyi, bansasula obubi ku lw'obulungi okweraliikiriza emmeeme yange. Naye nze bwe baalwala nayambala bibukutu, ne nteganya emmeeme yange n'okusiiba, n'okusaba kwange ne kudda mu kifuba kyange. Ne mbanga bwe nnaakubadde singa yali mukwano gwange oba muganda wange, ne nkutama ne nnakuwala ng'afiiriddwa nnyina. Naye bwe nawenyera nze ne basanyuka ne bakuŋŋaana, abagwagwa ne bankuŋŋaanirako ne simanya, ne banjuza ne batalekaayo. Ng'abo abatatya Katonda abaduula mu mbaga bwe baaluma obujiji bwe batyo nga bansunguwalira. Mukama, olituusaawo okutunula obutunuzi? Wonye emmeeme yange mu kuzikiriza kwabwe, kaganzi kange mu mpologoma. Ndikwebaliza mu kibiina ekinene, ndikutenderereza mu bantu abangi, abo abalabe bange baleme okunsanyukirako n'obulimba, era abankyawa awatali nsonga baleme okutemya ekikowe. Kubanga teboogera mirembe, naye bateesa ebigambo eby'obulimba kw'abo abatereera mu nsi, era banjasaamirira ddala akamwa kaabwe ne boogera nti, ggwe, ggwe, eriiso lyaffe lyakiraba. Ggwe wakiraba, ayi Mukama, tosirika. Ayi Mukama, tombeera wala. Golokoka, ozuukuka okunsalira omusango, era olw'ensonga yange, Katonda wange era Mukama wange. Onsalira omusango, ayi Mukama Katonda wange, ng'obutuukirivu bwo bwe buli, so tobaganya kunsanyukirako, baleme okwogera mu mutima gwabwe nti, bw'otyo, bwe twagala bwe tutyo, baleme okwogera nti, tumumize bugobo. Bakwatibwe ensonyi baswazibwe bonna abasanyukira nze okulaba akabi. Bambale ensonyi n'okunyoomebwa abanneegulumirizaako. Boogerere waggulu olw'essanyu bajaguze abayamba ensonga yange ey'obutuukirivu. Era boogerenga bulijjo eri Mukama agulumizibwe, asanyukira omukisa ogw'omuddu we. N'olulimi lwange lunaayogeranga ku butuukirivu bwo ne ku ttendo lyo obudde okuziba. Zabbuli ey'36. Ekyonono ky'omubi kyogerera mu mutima gwange nti, tewali kutya Katonda mu maaso ge. Kubanga yeenyumiririza mu maaso ge ye, ng'obutali butuukirivu bwe tebulirabika ne bukyayibwa. Ebigambo eby'akamwa ke bwe butali butuukirivu n'obulimba, alese okuba n'amagezi n'okukola obulungi. Ateesa obutali butuukirivu ku kitanda kye, yeeteeka mu kkubo eritali ddungi, takyawa bubi. Ekisa kyo, ayi Mukama, kiri mu ggulu, obwesige bwo bubona ebbanga. Obutuukirivu bwo buli ng'ensozi za Katonda, emisango gyo bwe buzibu obunene, ayi Mukama, gw'awonya abantu n'ensolo. Ekisa kyo, ayi Katonda, nga kya muwendo mungi. Era abaana b'abantu baddukira wansi w'ekisiikirize eky'ebiwaawaatiro byo. Banakkusibwanga ddala obugevvu obw'ennyumba yo, era onoobanywesanga ku mugga ogw'essanyu lyo. Kubanga w'oli we wali oluzzi olw'obulamu, mu musana gwo naffe mwe tunaalabiranga omusana. Kale yongera ekisa kyo eri abo abakumanya, n'obutuukirivu bwo eri abo abalina omutima ogw'amazima. Toganya kigere ky'amalala okunjigirako, newaakubadde omukono gw'omubi okungoba. Eri gye bagudde abakola obutali butuukirivu, bameggeddwa wansi so tebayinze nga kuyimuka. Zabbuli ey'37. Teweeraliikiriranga lw'abo abakola obubi, so tokwatibwanga bujja kw'abo abakola ebitali bya butuukirivu. Kubanga balisalwa mangu ng'essubi,
bali wotoka ng'omuddo ogumera. Weesigenga Mukama okolenga obulungi, beranga mu nsi ogoberenga obwesigwa, era sanyukiranga Mukama naye anaakuwanga omutima gwo bye gusaba. Olugendo lwo oluyiringisizenga ku Mukama, era weesigenga oyo naye anaakituukirizanga. Era anaayolesanga obutuukirivu bwo ng'omusana n'omusango gwo ng'ettuntu. Sirika eri Mukama omulindirirenga n'okugumiikiriza. Teweeraliikiriranga lw'oyo alaba ebirungi mu kkubo lye, olw'omuntu atuukiriza enkwe ez'obubi. Lekanga obusungu ovenga mu kiruyi. Teweeraliikiriranga okwagala obwagazi okuleeta obubi, kubanga abakola obubi balizikirizibwa. Naye abalindirira Mukama abo be balisikira ensi. Kubanga waliba akaseera katono n'omubi talibeerawo. Weewaawo ekifo kye olikitunuulira ddala naye talibeerawo. Naye abawombeefu balisikira ensi, era banaasanyukiranga emirembe mingi. Omubi yeekoba ku mutuukirivu, era aluma bujiji ng'amusunguwalidde. Mukama alimusekerera, kubanga alaba ng'olunaku lwe lujja. Ababi basowodde ekitala, baleeza omutego gwabwe, okusuula omwavu n'omunafu, okutta abo abatambulira mu kkubo n'amazima. Ekitala kyabwe kirifumita omutima gwabwe bo, n'emitego gyabwe girimenyeka. Ebitono omutuukirivu by'alina bisinga obugagga obw'ababi abangi, kubanga emikono gy'ababi girimenyeka, naye Mukama anyweza abatuukirivu. Mukama amanyi ennaku z'abo abatuukiridde, n'obusika bwabwe bunaabeeranga bwa mirembe gyonna. Tebaakwatibwenga nsonyi mu biro eby'akabi, ne mu nnaku ez'enjala banakkutanga. Naye ababi balibula, n'abalabe ba Mukama balibanga ekisinga amasavu mu birundibwa. Balibula, balibulira ddala mu mukka. Omubi yeewola n'atasasula nate, naye omutuukirivu akola ebyekisa agaba. Kubanga abaweebwa omukisa gwe balisikira ensi, n'abo abakolimirwa ye balizikirizibwa. Olugendo lw'omuntu lunywezebwa Mukama, era asanyukira ekkubo lye. Newaakubadde ng'agwa talisuulirwa ddala wansi, kubanga Mukama amunyweza n'omukono gwe. Nali muto, kaakano nkaddiye, naye sirabanga mutuukirivu ng'alekeddwa, newaakubadde ezzadde lye nga basaba emmere. Obudde okuziba, akola ebyekisa n'awola, n'ezzadde lye liweebwa omukisa. Ovenga mu bubi okolenga obulungi, obeerengawo emirembe n'emirembe, kubanga Mukama ayagala ensonga era taleka batukuvu be. Bakuumibwa emirembe gyonna, naye ezzadde ery'omubi lirizikirizibwa. Abatuukirivu balisikira ensi, banaagibeerangamu emirembe gyonna. Akamwa k'omutuukirivu koogera eby'amagezi, n'olulimi lwe lubuulira ensonga. Amateeka ga Katonda we gabeera mu mutima gwe, mu lugendo lwe lwonna taaseererenga. Omubi atunuulira omutuukirivu ng'ayagala okumutta, Mukama talimuleka mu mukono gwe, so talimusinza bw'alisalirwa omusango. Lindiriranga Mukama okwatenga ekkubo lye, naye alikugulumiza okusikira ensi, ababi bwe balizikirizibwa oliraba. Nalaba omubi ng'alina obuyinza obungi, era ng'agulumidde ng'omuti ogumeze ku ttaka lyagwo. Naye bwe baayita, laba, taliiwo. Era namunoonya, naye teyalabika. Weekalirize ng'oyo atuukiridde, olabe ng'ow'amazima, kubanga enkomerero y'omuntu oyo mirembe. Aboonoonyi bo balizikirizibwa bonna, enkomerero ddala ey'omubi erizikirizibwa. Naye obulokozi obw'abatuukirivu buva eri Mukama, oyo ky'ekigo kyabwe mu biro eby'okulabiramu ennaku. Era Mukama abayamba n'abawonya, abawonya eri ababi n'abalokola, kubanga beeyunye oyo. Zabbuli ey'38. Ayi Mukama, tonnenya mu busungu bwo, so tombuulirira mu kiruyi kyo ekibubuuka. Kubanga obusaale bwo bunkwatidde ddala, n'omukono gwo gunnyigiriza nnyo. Temuli bulamu mu mubiri gwange olw'okunyiiga kwo, so temuli kuwona mu magumba gange olw'okwonoona kwange, kubanga obutali butuukirivu bwange buyise ku mutwe gwange. Ng'omugugu omunene bunzitoweredde, bunnemye.
ebiwundu byange biwunya era bivunze olw'obusirusiru bwange. Numiddwa, nkutamizibwa nnyo, ntambula nga nkaaba obudde okuziba. Kubanga ekiwato kyange kijjudde okwokya so temuli bulamu mu mubiri gwange. Nnyongobera, menyesemenyese, mpulugumye olw'okweraliikirira kw'omutima gwange. Mukama, bye njagala byonna biri mu maaso go, n'okusinda kwange tekukukisibwa. Omutima gwange guntundugga, amaanyi gange gampweddemu, omusana gw'amaaso gange era nagwo gumbuze. Abanjagala n'emikwano gyange bewala ekibonoobono kyange, ne baganda bange bayimirira wala. Era n'abo abanjigganya obulamu bwange banteega, n'abo abaagala nze okulaba akabi boogera eby'ettima era balowooza eby'obulimba obudde okuziba. Naye nze ng'omuzibe w'amatu siwulira, era ninga omusiru atayasama kamwa ke. Mazima ninga omuntu atawulira ne mu kamwa ke temuli kunenya. Kubanga eriggwa, Ayi Mukama, gye nsuubira oliddamu, Ayi Mukama Katonda wange. Kubanga nayogera nti baleme okunsanyukirako, ekigere kyange bwe kiseerera banneegulumirizaako. Kubanga nze ndi kumpi n'okuwenyera, n'ennaku zange ziri mu maaso gange bulijjo. Kubanga nnaayatulanga obutali butuukirivu bwange, n'anakuwalanga olw'okwonoona kwange. Naye abalabe bange balamu, balina amaanyi, n'abo abankyawa olw'obulimba beeyongedde. Era n'abo abasasula obubi olw'obulungi be balabe bange, kubanga ngoberera ebigambo ebirungi. Tondeka, Ayi Mukama, Ayi Katonda wange, tombeera wala. Yanguwa okunnyamba, Ayi Mukama, obulokozi bwange. Zabbuli eyasatu mu omwenda. Nayogera nti neekuumanga amakubo gange, nnemenga okwonoonya olulimi lwange, n'asibanga akamwa kange n'olukoba omubi ng'ali mu maaso gange. Nasiruwala obutayogera, nasirika, newakubadde ebirungi saabyogera, okunakuwala kwange ne kweyongera. Omutima gwange ne gwaka mu nda yange, bwe nali ndowooza omuliro ne gukoleera, ne ndyoka njogera n'olulimi lwange. Mukama, ontegeeze enkomerero yange, n'ekigera eky'ennaku zange we kiri, ntegeere bwe ndi omumenyefu. Laba, ennaku zange wazikola ng'enta, n'obulamu bwange buli nga si kintu gy'oli. Mazima, buli muntu bw'anywerera ddala mukka bukka. Mazima, buli muntu atambula mu kifaananyi ekitaliimu. Mazima, beeraliikirira bwereere, akuuma obugagga so tamanyi agenda okubutwala. Ne kaakano, Mukama, nnindirira ki? Mu ggwe mwe nnina essuubi. Onziye mu byonoono byange byonna, tonfuula kivume ky'abasirusiru. Nasiruwala, saayasamya kamwa kange, kubanga wakikola. Onzigyeko omuggo gwo, maliddwamu amaanyi olw'okukuba kw'omukono gwo. Bw'obuuliriranga omuntu n'okunenya olw'obutali butuukirivu, omumaliramu ddala obulungi bwe ng'ennyenje. Mazima, buli muntu mukka. Wulira okusaba kwange, Ayi Mukama, okkirize okukaaba kwange. Tosirikira maziga gange, kubanga nze ndi mugenyi gy'oli, omutambuze nga bajjajja bange bonna bwe baali. Onsaasire, ndyoke nziremu amaanyi, nga sinnava muno ne sibeerawo. Zabbuli ey'amakumi ana. Nalindirira Mukama n'okugumiikiriza, n'antegera okutu, n'ampulira okukaaba kwange. Era n'anzigya mu bunyoobwa okuzikirira, mu bitositosi, n'ateeka ebigere byange ku lwazi, n'anyweza okugenda kwange. Era n'oluyimba oluggya alusiza mu kamwa kange kwe kutendereza Katonda waffe. Bangi abanaalabanga ne batya ne beesiga Mukama. Aweereddwa omukisa omuntu eyeesiga Mukama, n'atabassaamu ekitiibwa ab'amalala newaakubadde abakyamira mu bulimba. Ebikolwa eby'ekitalo bye wakola, Ayi Mukama Katonda wange, bingi, n'ebirowoozo bye biri gye tuli tebiyinzika kukulongookera kinnakimu. Singa mbadde njagala okubibuulira n'okubyogerako, tebibalika obungi. Ssaddaaka n'ebiweebwayo tobisanyukira, amatu gange ogawuliza,
ebyokebwa n'ebiweebwayo olw'ebibi tewabyagala. Ne ndyoka njogera nti laba, nzize. Mu muzingo gw'ekitabo ekyampandiikibwako, nsanyuka okukola by'oyagala ayi Katonda wange, weewaawo amateeka ago gali mu mutima gwange munda. Mbuulidde obutuukirivu mu kibiina ekinene, laba, siibunizenga mimwa gyange, ayi Mukama, gw'omanyi. Sikwekanga butuukirivu bwo mu mutima gwange munda, mbuulidde obwesige bwo n'obulokozi bwo, ekisa kyo n'amazima go sibikisanga ekibiina ekinene. Naawe, ayi Mukama, tonyima kusaasira kw'okulungi, ekisa kyo n'amazima go binkuumenga ennaku zonna. Kubanga obubi obutabalika bunneetoolodde, obutali butuukirivu bwange buntuuseeko n'okuyinza n'essinza kutunula waggulu, businga enviiri ez'oku mutwe gwange obungi era omutima gwange gundese. Kkiriza, ayi Mukama, okumponya, yanguwa okunnyamba, ayi Mukama. Bakwatibwe ensonyi, baswazibwe bonna wamu. Abanoonya emmeeme yange okugizikiriza, bazibwe ennyuma banyoomebwe, abo abasanyukira nze okulaba akabi. Balekebwe olw'ensonyi zaabwe, abo abansooza. Bonna abakunoonya bakusanyukire, bajaguze. Abo abaagala obulokozi bwo boogerenga bulijjo nti, Mukama agulumizibwe. Naye nze ndi mwavu, neetaaga Mukama ndowooza. Gw'oli mubeezi wange era omulokozi wange, tolwawo, ayi Katonda wange.